ngire sina kye ndeta ku meza nzija buzi oba tukoleza limu omulamu oba tukole omulamwa ojagenda ku TikTok obyogere ebisinga gye bantu byogerera ebyo ku live ya leero byetujja okwogera ko kale esawa yaffe ya mulamwa omulamwa gwaffe ogonda ku olwa leero omwami yagulese omwami yali mufumbo emyaka 12 nga alina omukyala n'abaana a time netuuka ne baawukana ne mukyala nga omanyi ebyobufumbo nafunayo akawala akato omwala omuto badde tinze emyezi 7 ne bakyala ngaomusajja agamba mbadde sisobola kubeera nzekka nga neetaaga omubeezi ne bakyala bade bagenda kwanjula kuzomezi nga bagenda kwanjula si babadde bagenda kwanjula nga kuzomezi 3 omwezi guno gwe tulimu gwenyini lwa mukaaga naye omusajja abadde nga amitinga famire ya mukyala we nga banyumyamu nga bamugamba mutereze ensonga zamwe biki ebyabaalo mama w'abaana omukulu yes mujukaje muvudde mukozi mwena sente biki biki omusajja naye kuba mutima n'omukazi n'asonyiwa omusajja n'akata ebintu bye bukolokolo nadde maka omusajja ali confused angambi I need these guys to help me famire y'omukazi omukyala wange erinnya kweri likandireke famire y'omuwala gwe mbadde ngenda oba gwe ngenda okuwasa nesitula ne ngendayo ne nkyala ne baganda bange nesitula omwana ne mutwala mu baganda bange so in that time wetuuse mukyala wange yakomyewo ewaka emikolo giteeketeekeddwa meeting zibadde zituula na society yaffe kati simanyi nesitula ngende ngambe famire y'omukazi nti munaye sikyazze kubanga siri mweteefuteefu ku baana bakyala babiri nsaba kunyamba musajja mukulu si muvubuka agaa kutulemesa mmere aga kutulemesa mmere ati gwelevo yolaba mmere tubeesuuza dda n'abantu b'ekyalo baba leero 12-13 omukolo gw'asatu mulumu muba mutandise okulowooza ku mmere egenda okujja kw'omwezi guno nga guggwako on a serious note ate ayagala kulemesa abantu mmere maama we yali akuzaala yategeera kyazadde yakitegeera n'amanyi azadde omwana ategeera ne bakusomesa ne bakutikkira no njagala omuntu omu akuba essimu aba aleme gamba nti byenjogera tebiriiyo 13 zenaku z'omwezi omukolo gw'asatu mulumu eyo emmere eba etuuse leka kusazaamu omukolo n'abantu batandisedde okwesunga mukazi we yakomyewo gwe batobye naye mu bulamu baali bafunamu obuzibu kati yali afunye omuwala omuto nga bateeseteese n'emikolo naye kati ani yagambye mudagala omwami kwali oli mukusaagira mu mulamwa gwe kanze kamubuulire kituufu wama kube simutumya hati ntoddamu kugwagona omulamwa guleke no togwogera omukazi simanya meeting sibayogera n'abeewaabwe walidde eddagala sekoteka kati owulire oyagala kuddayo wa mukazi wo eyo toddayo myaka mbabaze banga kinga bawo bwe yalide kamko weewumbe muko weewumbe ko oli oti kati mbuyita we kamuzira wa mukyala wange mbukati oli olira wa mukyala ero ndagala nawe mujage na damiezi musawu Yese masambu mikono. Notu kama kufuna omukyala omupya. Abakozi bano ba kutyala. Notu kama kuteka teke mikolo ngoli tadda. Che. Olu mama wabana Hudson abasajja bano tula wansi njuka jovde ne mukyala wo. Wamma na fetu kula msiza se. Amen. Amina. Bananga abasajja na fetu li batemu. Kubanga kya mazima ekyo kya butemu kyennyini kyaleese mu maka. Nze mbadde nteesa nti bw'abanga yasazeewo okwanjula omukyala kinaasi asooka amufiise amugamba nti okadde addeyo bannanga agenda kukakasi ayolekedde ettemu lyatagenda kumalako nalyo ntabwentu bwe nteesa naye bannange embeera bwe banga bweneetambula abasajja awo tulefunesa ettemu mu maka mukama abawa omukisa amiina ettemu liriridde wa mwami John Kiwenda kubanga ettemu liriwa nedda kambuuze wembanga tutudde n'omwami wange ne twesootinga nenzira mu maka wulira Hudson emyezi 7 mitono nnyo abantu bano bana emyaka 2 ne bagenda kubyayo ne bakomawo abasajja bitaguminkiriza abamwe emyezi 7 ale tapaki okuwasa wamayogera naffe halo sebo Hello. Kale tusaba okendeze TV twogere. Hello. Mujeba. Kale sebo naye jeba liko sebo. Mwasuze bulungi. Twasuze bulungi sebo kandeza ku TV dobo zirirwawo. Naye yanzize omulamwa. Naye nga tuze ku nsonga eyo. Ebintu biri bibiri.
omugoro oyo eyakajagula teka teka okwandika yaribanga yajja na kigenderewa yagala kudda bintu bya musajja kuba ddaradara ng'oli mukazi ng'otegeera olina amagezi omwami akugambye mbu amaze emyezi musanvu ng'ayawukanye ne mukyala we emyezi si myaka bw'oba okozesa obwongo ddala ng'oli mukazi nga wateekateekebwa oba nga wakuziba osobola okukkiriza bagende bakwanjire ng'omusajja amaze gasika emyezi musanvu ng'ayawukanye ne mukyala we.